Uganda, Byogere. Yes, kakala mwansanga, site wansanga iranga. Mwansanga ngapi? Abantu wa club. By the way. Nse ndoge dua. Nsa lo guanga manyinti, vandoge la chino. Abantu mikwano jafe, banji. Banji abayise mikwano jangiwa. Abamu baserebu, abamu bali mu America. Ate buli omu akimanyiko. Sijja kwatula manya ga abantu. Aha! Andi kati n'abantu abajja gambo musajja yesoma. Naye nga abayise mikwano jawa, mumanyi. Era mwebali. Niye murekera watu okundoga. Okumfulira ddala ekitagasa. Mama! Ekituloza tebagala tusukewo. Agala akulabira wakubire tipinawe 15 jango nkolere kino nogera nosiba ku computer novanga maso gakulima lwa 10 yes lwakubona onya kya kulya nokomawo nakubira tipi tugenda Masaka jangu nogera no ne nogera nosiba ku kamera lunakululamba lwa mutwalo nokomawo kubaka tibatunze bammanyi ndi muri wa chapati bandoga ne bandeka mu mbere eyo embi bandoze bandogera ku record yawo buza mukwano gwange Ibula yagenda kucheye na kujiya mukubira bandogera ku record ne integrante dogo kambwe katodu nakteka kunyonyere katika toru wa mu manyulu aliro katodu bwama de muntu alinga eyo ensowere yagenda wali chiunya nagawa ne chiunya kino cheyongeddeko wawa anti wa Ngacha sura kutaka ya kitawe. Wali wasura si wa kitawe. Asura uwe. Yakukola ki? Kato yatumanyirira nnyo kutuvuma. Yemwe ya ababu town bya yalengera ko. Byavuma fava ba downtown de ya aba extras. Abadi sekinu. Eh, akati ya chintu cha singo tuluma, era chenjaga logamba abalabi, kumba abalabi wano webali, abanyumirwa filimu za fi. Mwe bali kutwagala, naye mwami kato tazanyanga ko filimu. Mbadde mbanyonyola katolubwama alipira kiripire yali mu music nga uliya music yakola ne yesibawo nayimba Dimitri yanayimba bitakwatagana yalaba tebikyawera nadduka speed mu ba abe mukibi nagane mufunewe munyiga temundaba libamuletanga bamuletanga okuzanyisa ekintu abantu abaze ne stress mu theater bagweke ebirowoozo tekyaletesa katolubwama mu theater Kati mufye tatemu agala okuva ajata yingire film tasobola. Wo wamusisinka na kiche kyali wao. Ati kati we nasinka na katoru bamecha echa muncha isabantu mu bantu mumfana nyanga ndaba bati obole titibwa cyange. Ngeye nyini natena ngamba nganda nganda biradare titibwa kubanga ndi kakalam nze ndi kuri sti abasajja abasinga bulungi mu Uganda wanu. Kati katwe yetaligo. Kati yo yatira banaga ha atete chintu atena atakomoko na turumba yakuje sikana ni bakugamba mufana ateye nanyiga oloko yaraba nti waliwa agenda mufana no mutu arakechi nze yanyiga ye yatira banga esanyu tugenda kola nnyo ne chanyiga mukatebo inali ngamba abantu banze se katomba mukufana subscribe to Uganda Byogere tuli nawe Abatu laba sako na abatu goberera. Jukira nti tutambula ni Aj Karimu Mukisa. Omulombi weddua. Eriwe nawe na aine chintu chota wanyizibu bechi zibu chona chona. Oli mugwanga ya Uganda. Oli kumawanga. Oboli mitala wa mayanja. Yonayona josinzi lukubwa tenga otulaba. Tuwe kubako era tuwe kubagiza. Sako nukubwa tengo oli mchizibu nga tumai wa kuchigamba. Enambe iri wansi wa screen yao. Osiro kubate ngoji kubako, obano WhatsApp inga, no weleza message. Eri Aji Mukisa Akarim, akulindi iduo kubate nga akudamu. Mulumbi wa dua. Eri osiro kubate nga nao mtu ukirida, ebiroto bikuta wanya. Nembera yonayona, osiro kubate ngo mtu ukirida Aji Karim Mukisa, akulindi iduo. Kale yona josinzi lokuwa tengo tulaba kumukutu kwa Uganda Byogere weba nyewe balile ddala kuba tengo twe kumideko mugwanga lya Uganda mukolo mulimu gwa amanyi nnyo covid yatisaside ba tukitwale nti lockdown yatisaside koko tusakwazemo kuba tenga tulabika keri abantu covid yatuluma na ye na kati acha tuluma tetuganyi
neka tuzemu netukwatagana netulabikako ngabantu ukipita ina maski batasi mataina maski kakati Maria maina maski ne ajitadde ku ndevu wewe no ina chingola na ene olokuli kiko bulunji abantu okuba ulira bulunji tugina kuzijja ku makubiriza subscribing sharing commenting asako nokunyisa mukutugwa Uganda byogere babe nkube etonyerero Kwanza sigera salamu ala juzi na ninyo gira kona hawa ntu wali ni wangama wali wa boda ya liyaka fila mwuri. Hawa boda wali ni experience mkusalo mwara na mwuri shimu. Nengambo wali ni sinja gusala. Inkube tonye tu sinzideni waguru na ya teche sanyo nji tugezo kusinzideni waguru kukula. Yetukole dene vasajia wapewa na voku mwara. Nga baina chivatula gao. Inami ni wanganti ya Netujia kubera anga ukukaba anga bukabi bantu nga tubakabi ya tujeno lage kubantu tuteka o improvement. Wetuvayo batu yamba kubatukua atirako. Tu ina chetu gatako. Zika kalamu de ansa. Zibaba gambi. Zinezo kugende guru. Katifabata lina antambule. Chitigeza li tugenda ziri akate nga tuliba na bitoni. Kwa na ulideba li guru. Sina transport ya antusayo. Sina wengenda tuka yo. Nenda. Echintubatide sewebati. Kakala mubanze unachulidebo bi. Echintu acho chuyo gira kusije chiri mu UG Connect. Omuyimbi bamu sasura na imba. Echintubatide. Bino bina to jukira nti bagambi basopasta benyini omwogezi wabwe si yali lipazo tagenda kufa ntajja kufa yali lipazo yafuka neko benyini nyini bano abasoso okusaba sente basonzo obusente bwati siru so gundi yokufuna sente fete tujja zifuna kubolede ba emakalo se bajjayo deza fa ba filimu ne basiria ate emakalo sajja yati emakalo sa ine chibina Tiyatandikao na... Watuwe chibina, tiyatandikao federation in number. Forum. Yaja sente za abana ba filimu wasali. Irana haba kube ya tuwala yoba apuka amingi. Chizibu... Nalika guru. Nena liyo, kwa lulu nakule baba kwata, ema kalu sivaliyo. Nibaba wameka. Nibaba filimu, chobala hade kugambale ni ngatuliwa neganti. Nena laba kwa mbubuke ya liyavunu liranga sari, mubintu ya filimu hebi. Nibaba promising wa bawa. Neza ite zina kuvayo. Baba wa. Katubate baba wa, ye femu hai namba se moto kajafu kaya BMZ be. Sente ya zijia guru. Baba wa, bona baba wa 10 billion. Sente za ba filimu. Nero wakupa kukatifuwa, tu ine chitukuba angafi ba artisti mu Uganda. Tu ina filimu ya ukana. Tu ina jetuita uptown. Tu ina downtown. Tu ina nenda jwaita downtown there. Yine yafe kola amalogo. Nge chunu chigobo molambo. Nkoke gobo musezi. Ye yafe jwaita downtown there. Ye chasi nzove la kukatari wane Uganda. Downtown there. Eza amalogo bichibichi. Katife chitukubiseyo waguru chirichimu. Tukola filmu nge gira Luganda. Netujibu wate vijie. Che chitukubisa. Katiba hita downtown. We wali alomantiki. Muna sonyi woku mentioning alomantiki. We wali alomantiki. Yeyo downtown yezanya ku TV. Ntie yezanya Luganda teko la luzungu. Yeyo downtown. Yeguru bachi menya. Katiba hita uptown. Chechiri ku National Theatre. Maria Mundagire. Mba Andrew Beno ni chibuka. Sina mba, Beno ni mtuleke mkate mba temumfula filmu namu mtuleke. Kativebo. Sako demonzi hile mkate. Downtown there. Netula ba omulamonga gudu kaguli kagali. Ye mwa ba vikoli. Bia viva luma, tutikola tutiogo beso omulambo. Kati, nabone matandiko tukubida mumbelezo. Na inga zezimu fe filmu ze tukola, izama logo. Tujira yu dala content. Yobe bintu yetu, kakala mtolo ganga ku. Bale sinama genda ya kawo. Nenga tolo ganga ku. Chizite china kuntu saa kawo. Wasuma kwa primary. Yee. Te waloga kongo ogenda kusumi. Tumasikama saa kungu kwa atari eti neosibu chisibu. Chisibu na chisibu. Ni wane ni nesiba kwa ni wane. Atu waloga. Waloga kwa dafeche. Chitu kwa zese nono. Downtown there. Kati fe nze wano kati echa teseza wano business ya fendi editor. Ate ndi muwandisi. Ndi camera person kati waka yena mukola. Tukola script ne tunonya ekintu ekisobola okwata ku bantu fe tukola story eziriyo.
Aha. Tuina ba niteko omuntu mukino kubanyiza okuva wano bagamba nti wogende Butambala n'ovuma omuntu kubaffe twakola nnyo ebyali ebyali ebyobulabe ntwetwe wa ebyobulabe sitole jeziri abakadde bazoogera nga nabo bagamba totuula ku kino kibi kati naffe okwe tuva ne tuzimbira okwo kuba kati osobo namukwano gwange twali tugenze kukola firimu mukyalo eyo n'avuma omukadde omukadde yamuwimpa yana twali bayita Kisoga eno mukyaggwe bwe twava ati ntugende ntwetwe yamuloga n'amuwimpa ya kati mukuwimpa wa fene tuva ne tukola sitole nga bagiyita lubowa ebintu bye tukolamu ebiri mu Uganda abakadde abasinga baafa abaali abaloga ennyo n'abasezi kati we tukola ebyo bali abeeyita ba uptown uptown nkubuulidde gye National Theatre Mariamu Ndagire abantu gye batula mu theatre nga we tulaba Bati Valley bakatoluwama baguni nga batuddawo nga batukunganyiza abantu ate kati obadde oyogedde bulungi n'okyamyamu olulimi oyogedde ku kato katoluwa masimu zanyi wa firimu talinayo katodu nakankunyonyere kati katoluwama omumanyi olwaleero katoluwama ye muntu alinga ensowera ensowera egenda wali kiwunya negawo ne kiwunya kino kyeyongeddeku waawa anti wa ngakyasula ku ttaka lya kitaawe wali wasula si wa kitaawe asula wuwe kato yatumanyirira nnyo kutuvuma bye yavuma ffe aba downtown deya aba extras akati ekintu ekyasinga tuluma era kyenjagala okugamba abalabi kuba abalabi wano webali abanyumirwa firimu zaffe mwebali kutwagala naye mwami kato tazanyangako firimu mbadde mbanyonyola katolubwama katolubwama alipira kiripire yali mu music nga awulira music yakola neyesibawo n'ayimba Dimitri n'ayimba ebitakwatagana yalaba tebikyawera n'adduka supidi mu ba abe mukibi nagaba nefunewe munyiga temundaba nebamuleeta nga bamuleetanga okuzanyisa ekintu abantu abaze ne stress mu fyeta bagweke ebirowoozo kyekyaleetesa kato lubwama mu fyeta kati mu fyeta temwagala okuva ajja atayingira firimu tasobola nze namugamba kato woboyaga tukuzanyise tugenda kuyita bulungi mu vita twaliko mu vita ekintu ekyasinze okunkyayo omukulu oyo kiri kimu kutuvvoola ekyamunkyaya twakola ekyantwala project twagikola negwa bulungi naye ekintu ekyasinga otuluma yali atuvvoola nnyo ngaggwa omuntu we wasisinkana ku katoluko waliwo omuntu akyawa omuntu nga mukyayita nga talina kye yali amukozi we wamusisinkana kiki ekyaliwaawo anti kati we nasinkana katolubwama ekyamunkyayisa bantu munfaananya nga ndaba bati obaola ekitiibwa kyange ne yennyini nate naŋŋamba nga ndabira ddala ekitiibwa kubanga kakalamu nze ndi ku lisiti y'abasajja abasinga obulungi mu Uganda wano kati katoye yetaliiko kati oyo yakiraba naga adekyo ekintu ate n'atakoma okwo n'atulumba nebakugamba omufaanana ate ye nanyiiga olwokuba yalaba nti waliwo agenda omufaanana omulamutwalakoeki nze yanyiiga ye yakirabanga essanyu tugenda kukola nnyo naye kyanyiiga mu katebe nali egamba abantu banzise kato ba mukufaananya kato okufaananya kato era wenavaawo nagamba okubeera ne katolubwama mu nyumba obeeramu n'omulambo n'oguma kati ekyo byebyamu namukyawa n'omuntu eyamunfaananyiriza tewali omanyi ekyakye yagamba mbutumusabiriza ye we yalwala ebyenda teyasabiriza nga bimuvunze yazeesondera oba zaava muffe bayita ba extras mbadde nkubuulira mwami kato baako wookoma ate banenakakunzi tabawagizi akunkyayisa bawagizi
Katoru wa matafana nikika. wano mtu anza mfana na muko. Mfana nyamu. Yari bade kapiri. Nani kapiri muru unjiku? Kukatu. Tewali. Tewali. Kari ya dinti na ya dabira muli seba bina ye. Na ya te katoru kwa ama. By the way. Yensonga ya firimu. Firimu. Bwetu tia wetu kola. Era watu sanga tulikuru. Echitu gata nebano. Firimu. Maria Mazani. Maria Mazani. Maria Mobo, Cadie. My Embe Gava Jabo. It's to Gatanebano, Fetuli Bazani. About Fidim, about a Soviet of Funati, the Soviet of Funamokati. Kubakati, to know to gain the Zitunda Malogo, Manendo Gajava to Logava, Edo Guaridia, Bakuru, Sajagala could have been a model for him. I think you know, in that amount in your Mombere, I want to give us a man. Tell us, truly. Yes, Kakalamo and Sanga, Stewan Sanga, and by the way, Zendo get dua, Zalo Guanga, Maninti, Vando Geracino. Abantu mikwano gyaffe bangi. Bangi abayise mikono gyange wa. Abamu baserebu, abamu bali mu America. Ate buli omu akimanyiko. Sijja kwatula mmanya g'abantu. Aha! Andi kati n'abantu abajja gambo musajja yesoma. Naye abayise mikono gyange mumanyi. Era mwebali. Nye murekera watu okundoga. Okumfulira ddala ekitagasa. Kati ekingi. Naye nga. Mama, ekituloza tebagala tusukewo. Agala akulabira wakubire. Tipi nawe 15 jango nkolere kino. Nogera nosiba ku computer novanga amaaso gakulima lwa 10 yes. Lwakubona onya kyakulya. Nokomawo. Nakubira tipi tugenda Masaka. Jangu nogera no. Ne nogera nosiba ku kamera lunaku lulamba lwa mutwalo. Nokomawo kubaka tibatunze bamanyi ndi muri wa chapati. Bando gani bandeka mumbere yo MB. Nenga nditafari dene kakala mu industry. Era ekintu ekyo kyannuma. Ekiruji tukyadde nawe. Yogera tata bakulu. Aba Uganda byogere. Lero omukisa omukulu agumpadde muganda nkakalamu. Asazeewo nangamba ka. Mbabuulireko bye tukoze. Bili etaano ntandika industry. Mu mwezi ogwokuna najitandikira ku UBISA waliwo mwami bamuyita nga Richard. Atuyingiriza Shadow Angels. Tukba. Yali grupu ya mazina. Nayingirira mazina. Nga ndi wa bulabe nnyo. Ntandika industry. Nze kisooka da industry njagala. Ekyandeeta mu industry. Nina ensonga nnyingi. Ezandeeta mu industry. Ngamba kanzije mu industry eno nkolera abantu osanga kyenjagala kinaayitira waawo naye oyo Richard yatuwa chance nze teyankotogerako yankonektinga ku buli kyomanyi ekirungi ne DSTV wale yaleeta wano comedy yasookera ddala nga emuleteddemu Eminent abasooka okuzannya ndi ku list yasooka. Richard yagamba. Wali kati ku fietawe. Naku zino yakikuba mugagga. Musajja mukuru. Aha, yoyo musajja mukuru. Ya, yoyo. Musajja. Teyatukotegera simwevuma. Tokuba omugongo kamera bali abantu abakulu balaba. Watuwa chance tukola. Atukonnectinga Richard nituuka nemuvaako. Era mugamba nkutadde. Kwa ya hantu usako chinarinjagala. Zinarinjagala nyo performinga kwa mu National Theatre. Nye performinga mu theatre. Nga tuwe na mwemi sana ni echiro. Kati, mfuna ate echiro te echirala. Jingo ya soko kunja gaza film. Nalaba film ya Rembo. Ninja agali nina mnizo kuzanya. Awo njo iningate film. Biri musanvu nguwa kumusajia. Yali biri mukaga. Biri mukaga we watu. Nguwa kusonko Richard. Mwono katukitu ina hii. Gutu. Tetuli bakakati. Nabasanga bakola. Nabasanga bakola nabo. Nga bakola tedda. Nabo bali awo. Era abamu kati babivanamu. Nefe twalemeramu. Asonko namugamba konzi ngenda bweru. Kuba kati kino tekikyalina mugaso. Nangamba nedda sefu. Tuyina okusigala mu industry. So industry tuzze tutoba nayo.
Awo tukola tuzanya filimu tuzanya katemba tuzanyira ko comedy. Waliwo ne chintu chache na zanya mu Babudi Wire. Wamulabako? Babudi Wire twamuzanya ku NTV. Ne waliwo omuntu wetima bamuyita Pablo. Pablo mu bantu betuina betima ku listi ya soka. Oyo atulemesa ayingira Babudi Wire kubanze gwe nayingirira ko namugamba njagala kuzanyawo. Nangamba tosobola this is a high level ne mugamba high level cha guri wanjo ulo chitiba kuzika mutaka na mugamba ngamba ngachi 10 na ngamba zanyamu neza nyamu neza nyamu nenga wawe twatu kakasera waka agenda ku TV batutemamu echo cheche asinzo okuba ekibi ozanyamu nyina ngolo tuka ku TV no bela mu theater alina weko labu lichimu no gamba bo bela nabo lero ngenda bela ku TV no temwera bila banaye bakuyisa nokuyamba olumba inzo kuyisiza keno mbanya abazanyi amanya eh no bagamba amanya yo yenze nenga bana Uganda bomanyi baagala nnyo ne tuva ne tandika katemba mu koti wamula baku oyo katemba mu simanyika oyo mupya mukadde batu kuba eh batu kuba batu kuba Richard yaleta katemba mu koti twazanya zanyako ne bakikuba ne bakiwamba ne bakitwala ne tuddayo mu Fun Factory wansi kufyeta kakati no mu Uganda mu industry osobola okola ekintu obole meddeko osobola okola ebintu kikumi mu mwaka gumu mu industry ya art eno gye tulimu nakola ebyo nga nonyeza kecha radio nkola ebyo njagala radio awo bingi bye nakola awo kuba sina radio gye sitatu kakomu kasira ako nina ne wona tuko omusajja natugamba tuli onu eya nga situliyo Novera ono yogera choka walese ya bantu bakulire. Naka ngate twakulide twaulide onyimba tugaha chaka wona yogeredde wona vibavilide ko. Neti ntwe chala walo mukazi yatu wako chance ya soko tu cha za ku TV yali situlaka 2.5 ngagu. Na yoma nti yatukola. Goli mutabaniwe. Yatukola. Yatukola chintu chibayite nko ke chikolo obwana bwayo. Yatu hito chala mwisho yali akola late show mkasira ako ku WBS. Tugenda tutumidde abantu baffe tubagambye. Tubagambye. Nze ndi muntu mukulu seegaana bukulu kati Mariam ayagala kwesala myaka. Nawe oli mu 90s. Fena tuli ba 90s. Oga tugamba nti oli mu 2000. Oli wa 90s. Kati situlaka 2.5 awo atuyita. Frano nyaya kasente kafa katono bimanyi nawe. Eh tugenda mu late show bana ikolo napangisa akonze ngoye nunji. Ne tugenda mu show nachali wange bambi yamfa ko bameta spono yafa. Yafira bulaye yali agenze kunonya tube bulunji yafa. Ne tugenda ku show bana yesi tulaka yatutuzao nakola show negwa. Ava ku TV sawa musanvu kitundu. Atusanga ngwa tutudde tugate mu achi wado tugamje tugenda vera mu show mbera bidde. No. Twatu keri waguru ne tutula onenga wakola we yagana avana da ku masimu nakola ne yagala yati yatu chaza musho natugamba mujja kudda twebuba ku mukazi ngatara bikane wabira ngagamba tosobola mula bali bize so nze te chamala mu manyi chali wange chamala mu amanyi batu ali tufusa abalimba maka mwe tuva no gambo bantu ngenda beda ku TV no tabira ku No koma wo dogo liri yao litandise nzo kumanya ategera nti abantu balogo abasajja bandogane nkakasa nti kati bandozo nzo kumanya abantu dogo endi tegerera kati netegera nti likuze waliwo mwami kati mugenzi sebagala yatandika radio bawajulira ko Kiss FM musajja anga bamuita sebagala mutabaniwe Badiru. Tuduka. Tugenda kole yo. Waliyo ne bafifi, waliyo ba Banabasi. Jowero. Jowero no ya gwena wayo akantu. Wamu akasente. Njagala nyo ati. Bangle nali yakula bidyo bade musajja atetenka nyaka sente ka katono dala. Naye obira maka sente ka womu. Okamanya kanga ko bunaku. Okamanya bulungi kaluma. Kawade Jowero. Jowero ngamba jango kole interview. Olabe. Nemugamba kati nze byokunetoloza mu interview byaki. Nze nkubulidde kye nsobola. Nagamba yanchajja yangu saawa 12. Banash, kolo bana lyaki oba na lyaki nazuukuka saawa 3. Nagamba
Nentambula ngenda ebugolobi. Joro yangamba tugambo chimu wali badde mukozi nayo kera kukulemesezza. Namugamba kale mpayo chance ndala kasita ntuse nga oli. Aga endagano esoke fudde nemvayo. Wabayo bogani oli edogeri soko. Yes dogo nasoko kulaba ko. Ate yadamu nampita nampo. Nampo mukiso omulalo gokkola. Nali bali bampadde sho yokumacha. Neba fifi abo mbeera wawo nga ndeeta ye bigambo byange bitontono emboze zitazimba mbadde nakasabula awo olunaku lwe nasooka okwogera mu leediyo eyo mba ngenda okwogera bwe nti omukulu n'afuluma mu kisenge leediyo yali mu ddiiro najja n'atubuuzaako nga tulina ate okudda tension yojjuba omukulu eddakiika ne zikwayo ze nina omukulu ayogera tanyuka babalikola munja kukisobola nga gasobola fuluma eri najja direct mu sho so byebye bya radio eyo radio nenema neŋŋenda mbukedde bukedde najeebuubako nnyo nga wokiwulya kuba bukedde eyo njeebuubako ngaolwo tuli ku likodi buuza Jackster. Abasajja abaatwerabira ba Douglas baafunamu ne batwerabira. Douglas omukolera kino. Twali naliko producer mu record. Ani. Nze. Ngo producing Douglas. Na producing ako Katogo. Yeye Douglas. Buza Wajidi. Wajidi. Wajidi ye master wange. Douglas wanga. Naye. Abasajja kaliro kibwa. Baatwerabira nga tolina million okyali ewaabwe. Ne Douglas tamampe omuwayiriza. Anti kati sisinzira kicho bwasobola olina w'oli kati ffe abaagala okujja era jjawo nga waliwo akaliwo ddagala sayinza obutaba mubi naye waliwo ababi waliwo katisi mubi nnyo nga wookiwulira nze nagendako katisi nga MC ŋŋenda nnyo ku bushoboyi bampe mu chansi dakikazi ye nga tasobola oteeka omuwa omutwalo n'akubuliza buliza n'ateeka bapukaninayimba ebitategeerekeka nebiggwa so industry kakalaamu nditambuza bwe ntyo ndiremerako nkola mpaka nakati naye ebirungi byenfunye mu industry mikwano bandoze bandogera kuliko dyawo buuza mukwano gwange Ibula yagenda kukyeyena kugiya mukubira bandogera kuliko dinetegera nti eddogo kambwe nali nina omuwala bamuyita Eren yali producer yafa akawala kakafa oyo yafa oyo twakola naye abayimbi bawe bangwire okukola RIP naye zoli nanteekako ku site ye nga nfudde nja kukuba omuntu mweno aso gye ndimu kati tukola ku likodyawo Douglas avaamu nsigaza Jackster mukwano gwange ngamba Jackster tukimaze tukola ekintu kifiira ddala ngamba kati nakwesiba mu bukedde nesiba ku bukedde ne mmalira obudde waliwo awo omwambi bamuyita Ssemakula oba omumanyi yali yasoka okubeera PD wa TV Bukedde One. Ssemakula. Asula mukono eyo. Musajja yali ampadde chance. Naye waliwo omukyala amuyita mukyala Kamira. Kirina. Omumanyi? Waali awo. Kamira wannemesa TV. Simanyi oba abaana bo balaba. Kamira yannemesa Bukedde. Yali Kirina. Mukazi yayogera ebigambo. Nannemesa TV. Simanyi bye yagamba bakulu. Naye nga nze Ssemakula we yava mu TV nga wayiseewo awo ebbanga n'agamba naye omuntu yakulemesa Bukedde yali mukazi ono teyabiŋŋamba so abatulemesa ffe mu industry tebaagala tuyitewo ekira abatulemesa industry bamanyi tuva mu ghetto katanga yannemesa emirimu gya TV gya rediyo nva waliwo ofiice gye wansangamu nga ntudde mu production oba ojjukira ku ssuubi awusaba nali nfunye n'ofiisi ndi mukulu muli naye nga muli abankuba wuwi waliwo omwami laba erinnya we linvudde mu mutwe yakolanga morning show yankuba ku ssuubi awo Simbwa gwemulaba alina omuvubuka omusajja akotokedde omusajja oli eyakoze alamu ekaaba omubbi ya mulina omwana oyo
na ya mkoto kedeta ya gala balala bamukoleko interview soloku sasa nukubuli lechigendiru wa chechiri ya wanti ya mulina ya mwade dirwe ya yo kukole nimi yeze ndia ulo yoyo simbwa gotu gamba omwami simbwa oyona aliwa chamu alige ndo kujukira nga bagenda kuzika simbwa neme ayagala okunemesa suvi suvi tuku atagana n'omukulu mwami masemberi nyeri soka gona gafige gamu mwami bogere masemba ampa platform angamba Peterson mu recording waka recording wako tekenga yoba baganya okubera mushyo kati recording obuntu bwo kuba wansanga no longa recording abuntu bwange bwali nga butono nga tubu recording na mukwano gwange kikankani nga muyita jangu tukole jangu tukole bwetu tchonga tusabula neva onino omusajja muyita balaba ku UBC ya Nemesa Sita TV omuntu yali ampadde TV bamuyita mwami sengendo omumanyi omwami oyo yafa n'oyo mwami yali ampadde sita mwine bitone muvere wano eno TV fe tukolera mufe tugenda vera kumpewo kabantu batwagali tuli bakadde kumbe wali wabakuba walionekano kachali gundi yavanga kusimba yali mbona baseke nankani nabokisho yabo yagenda katonda mulungi sho bajitwala ono katekedde yakola kole kadongo kamu mbali bakola redi ya kaungesi kati omukulu atemu yali ansindise mbe ne muli mulimu abakola byenkola nayitako ne mukwano gwanga amayiko namugamba jangu tufunye TV nawe nakuyita nakuyitako kumbe tuli kumusota tocha banemesa TV mwami sengendo paka bwe yafa ne bambi yali musajja mulungi angaga wano babaganye ne waluwe kirala na yesi mubi yali ku UBC awe tuva tuyingira gundi uja uja olujukiro ono uja musajja kagole goba kuba masasi atuyingiza uja kirina kya bana mauli ekibagatta bambi mukama amusasire ne mwami sengendo ne mukama akusasire kuba yali nze yanwanira sengendo yanzija onate yako ne mu radio za UBC nimatia kuredi ogogera gukutuka gugwa short wave vute gugulikika nga neonaga munote gate tagenda guku atakuzino nemuga muzeye ompadde omukisa naye wanote wali ne dogo ze chintu echo nalota chirote nintegera nti kati abantu banduga omukisa gwange gufa mvao nesoga kwa CBS na jigenda muko mubiri mukaga nagenda kwa mu CBS awo kati mu CBS waliwo omukyala omukyala oli bambi nze namugala lwalifa ndigenda muzike kuba ndigenda mbeerewo ku ntaana ye ng'omujulizi nkaka senti mufu kazi gwe linyali nvudde mu mutwe naye wampisa bubi ku CBS CBS wagitwalanga bawo olinga tulinga abali bakwagalira omusajja togana ku CBS tetugenda kolawo ne tugenda just kuba twali tulina emizannyo z'oku radio nga mwetuzannya naye nga naye akulemesa oleme kuzannya ekikulu mujjanya abaana ba wano mufaanana obubbi naye nga toli mubbi naye okulwana okuva mu kibi okudda mu kirungi si kituufu ebyo byonna tebyankuba nasooka onali mbeera kisugu nayo geto bayitayo mu kasanvu eri eyo namuwongo yabulabe nnyo wali baluki giant awava bana abaana boys in September anti kati sobala genda mu bifo bitali byabawejjere ngende kololo nsule wani siinayo wanga ina kikomera kololo kati natambulya wali nyumba zaffe 3-5 mwetudigidira kasa tambuza obulamu mvaawo kakalamu wawo redio wanu ngetandise kaboozi tweyi wakukaboozi abantu nga kanaana kaboozi najigendamu mu maaso ng'emaze otandika ndi mukulu ngenda myaka ana kali awo kankuzeemu amaani kati omukyala anemesa kaboozi omulala Sara Kabingi kati ate omuntu eyansindika mu kaboozi yali kojja wange Paulo Ddungu ali London angamba mutabani wange oyagala nnyo leediyo naye kaboozi waliwo omukisa banaye omukyala Sara Kabingi simanyi abaana bo kyewankola abaana bo bali kikulu kubanga tebaligenda mu midiya ne oyanemesa kaboozi gye bali buli mutava mubi kusaidi yonna
kubaka abamusiima. So media netuuka nentama nentandika okukolaawo ebyange nenkola ya ka radio kange sagamba nti nkatandise kata FM ako kagenda katanga nkijjako neŋamba wekinabeera katanga tebajja giwuliriza kefuuke kata ngitandika yasooka kukoma mu nyumba egi abantu bagamba tasobola kukola radio nembagamba eri kumpewo nengenda mu isisi nembagamba ntandise radio ntiwa ndiwandegeya nti tetulina speculum naawe nembagamba olwedde nze kwendika ti nsisi mumbuulire kimu nsasula ntya naye sigenda kuba byabufuzi sigenda kuba ki sigenda kuba ki nkuba byange nti tasobola kola radio bampa omukulu amuyita Jackson agamba ajja kukubirako ku manda je yakakasi kituufu oyinawo radio Jackson yajja ye mukwano gwange asookera ddala oyo musajja mukulu mwami Jackson bya Luhanga webale ali mu UCC yakulira enforcement yo eyokujjako ama radio dama TV agata ajja asooka akakasa kiri kubanze neetwalayo wane Uganda tosobola kukola kintu nga toyise mu mateeka ate kiba kirungi obuulira abantu bategeere nti waliwo asobola kati ajja ate kolo yansanga nkubira ddala ngendera ddala mpaka Kampala nzijira ddala mpaka Mmengo ajja nankubira ngamba njagala kulaba bangambye nzije nambula ekifo kyo tulabe oba kisobola otukagana n'omutindo tulabe oba kisobola ofuna space tulabe osobola no musobola ofuna frequency yankubira amanya akubira mugagga yansanga ndi musando zange mukatanga nangamba mbadde njagala okubireko bosi wo najja tusooke twogeremu ku bya radio nemugamba neddayenze olwedde tuli kumpewo nagamba tekisobola frequency wajijewa nemugamba 12 akatonyeze munana giteke mwetayogera sinze nagiteekamu neyoga nagamba yakateri wano nemuyingiza wali studio kyannaku yatya ngakabaawo ngeri muli esakata zishows nina nga wompisa abantu batandisa obuweereza bambi Jackson yambeerera mulungi nnyo abantu bawuliriza radio negaziwa nnyo ekyagitwala byabufuzi UCC teyakwata ku radio yange n'omulundi n'ogumu wabula UCC nabeerawo nga njiwa akasente kuba nabawangayo akatontono sikugulirira nze nababuulira naddayo nendabira ddala mukyala Kaggwa ne mugamba nze siyina sente naye njagala bbeera ku mpewo emirimu zaagaana bantu ogendawo bakatanga bagamba tetosobola bbeera wano ne bakwetoolooza ngaomala biseera ngaate osobola okikola kuba nali ngenda bayiirako ne TV era ngenda leeta TV lwa firimu zaffe zino ze baagaana okuwa empewo firimu zaffe z'amalogo ebyobufuzi mbiyingira mbiyingiramu kuba nange nali nzize mukalo obulango bwe twafunanga bwe bwaffe obw'emmere buli obulango twali tetubuyingira kuba etteeka lyenalina saba teritukkiriza kuba birango binene olw'ensonga sisasula musolo basajja bananyini radio gwe basasula kuba bananyini radio basasula sente mpitirivu nnyo nze ze sitalina omusajja yaŋŋamba kimu mu Uganda twetaaga abantu abalina amagezi ngammwe naŋŋamba ekirala wano onaba ogaziyiza ekintu kino onaba owangadde mu bulamu bw'ensi emyaka gijja kuba esatu nga bakusi mulimu abantu abataagaliza yambya naŋŋamba nze ebisigadde ŋŋenda bikuyamba nakati twogera yaŋŋamba ledi ate nemugamba bintu baabikwata y'omu ku bwe yaneeyimirira ku nsonga zange eza leediyo nyingira ebyobufuzi tuvuga ebyobufuzi twesiba ku Kyagulanyi tutandika ebyobufuzi awo ntamu mpagidde Kyagulanyi kuba ayina essuubi ekyamumpagiza si kubeezaawo leediyo yange si kubeerawo biki naye artist yagisangawo ebyobufuzi leediyo nagitandika 2017 ebyobufuzi bijja kuba nange ndi mukalulu olwo ŋŋambye abafirimu kanzijeyo omuwejjera atya nvuganye ku lukwago ono ate alina kyakoledde bana Kampala mukuuleko mumpagire teri wa firimu yadde n'ogu yayimirira nange nali nzijayo lukwago kabula kata singa taliiko naye 2026 nzijja kati tukola ebyobufuzi kati naddira leediyo nengityako ekizindaalo kiyambika awo byobufuzi awo nkubirako bantu banaayi nasooka nenkyaza mukyala Kyagulanyi
yali aze gaba pad mukatanga ha chintu chi eh first aid ajje chintu chikuba oba wogambye eh first aid ajja tukole ekintu kombe tetumanyi nti mukyalo mwetuli tulinamu abantu abettima abobulabe nnyo ekyo kigwa tukola bashiri ajja tukola eh tukola nkubanze nagenda ngako eh nakati bakuba katibondekere de mumbere mbi simanyi ene katonda ali kusasula myaka enaje jibulayo tulonde kubanze nagenda ngako kyakula nyijali nina mukwano gwange wayiza omulala bagonza omulala kigere omulala yafa bamutira mulale ejo twatambulanga nga ekitu sikisa kiri wakyagulanyi wali okolanga live ngosobola funa kaka sente osaba data nofuna kaka sente nojja nogula kubikozesebwa ebya radio nojja nogula yo laptop nojja ogula yo sound recorder nina yajibba mumanyi nogula yo ke ebintu kye kyantu alange wakyagulanyi bawo ebintu nali mbifunye bye byose ekyo kyagulanyi simwevu makochi mu kyagulanyi fe twali tunyumya naye nga omuntu yemu nze kyamu mpagiza mbadde nkyakubule artist mu ali mu system gendimu nga manyi mu banga tono kakalamu nenda kuyita ko nga mvuga mpenko ni mpya awo nga tonyega atenga nawe nawe nga tonyega kuba kuloga edogo awo edogo nakiriza ekyankoze ebya dogo nzikiriza ndi mbulago kati kankole ebyange nze artist ni roge kuba ekintu munaye mwami mu 7 jajja mwami yali agenda bere mulage eyo nze ndi mulale nsalirona wuku ololo yali emulago ngenda okuwaliwo eyankubira mukwano gwange naŋŋamba okimanyi tuliko fayiro ey'okukunga mu bantu okuteega pulezidenti okumutta nemuga tekisoboka naawe tutya nebagamba omusango baguleese fayiro weri wano ekunoonya tonze esiyo na buzibu nembeera mulale nenkomawo ya Bobby. Kalaivu nali nakata walinga kata. Facebook yali yamanyi mwebala bajiriko neera twajizzaawo ne YouTube bane neera twajizzaawo. Facebook na mukwano gwange yajitunda. Yali admin meteka abantu ye yajitunda. Yo YouTube baji blockinga wale twakola activities amanyi. YouTube ne baji blockinga teddanga. Ne wojigulya mu linya kubaduli yali kata FM naye nagulawo empya. Okuzaawo ekintu kyange. So, kati nkomawo wano. Twali lukeyo nga moto gufuuse omoto. Omoto gwe luuka ogwo gwampisa lubi. Nkomawo biweddemu awo. Nina omusajja oba mwogere. Mwogera kwa rasisi. Omukulu oyo yanfuukira akayinja. Nze nawona olwe luuka okunkwata. Nali ndi awo. Nali nkyazizza Bashir. Kazibwe nga ntala kule biyo. Abantu bakyalira. Mukabati yako. Mukayumba konga wakalaba. Nkuba bwetonya ne gatuyingira tuyina okuyimirira. Ate obeera obya musanze gakutwaliramu. Twali bageto yuti abazimba ekintu. Munaye nali Bashir amaze okukola kati lwe nakyaza bagonza Sunday. Bagoza atambula ne segirinya mwamani. Segirinya teyaliko. Bino biriwo mwaka guno nga tumaze n'okulonda. Twa tugenda kulonda uzaliwo nga musanvu. Bebankwata. Banaye waliwo yakuba essimu mu sho. N'agamba amagye gasazeeko. Nja kukupulingira ku shows nkyaziyina ezimu. Kuba ebintu ebimu ntandiso bikimayo. Ntandiso bijjayo mpola. Mpola. Omu akuba anagamba abawuliriza kata bonna bane muddewa kakuba amagye geetoolodde ekyalo muddewa kamubeere mayumba gammwe naffe tukubiriza abantu yali asinzidde waggulu ku KFC omunyarwanda omugezi waakolera kati kankubuuzi kati esimu ng'olina kolobokisi nali nina ekintu kyange nali nakikolanga kyamaanyi nali nina konseri miliyoni 10 nina mukwano gwange omuzungu mubuulizi wa njiri yajimpiriza konso nayo sifera nze sifera
Ekintu kyenkola nino kiraga nti waliwo akifunamu ekyankozesa radio tulina talenti singano tulina radio batasoma music wali muwulidde ono omukyala asobola oweereza ku radio tagenda kuva wano agende mu CBS bamwe mulimu naye asobola obeera wano n'akola ng'afuna 3,000 ku bulango bwaffe obuwejjere ne zimuyambako ffe tuzannya ebintu byaffe tulina obbiranga munnaayo okola amaje nga musanvu gali amaje gali gakimye Petersoni omwana w'omwavu wano ndi omu naliko nga nkola pulogulamu gyitwa omukulembeze ne bagonza tutematema biki byagenda okolera abantu olwo nange ndi road mayor nange mpisaamu ebyange kye nayagala kuba amaje abankima afandoolomo dingi nkujjukira weebale walaga empisa wagumiikiriza shoneggwa jjuka ffe twali tetulina woyitiramu nga tolina woofumitira walala oyita mugumu sajja naŋŋamba yegwe Petersoni omwana w'omwavu nti kitiibwa yenze tewali mulala nga manyi oba bino bye tuli mu kalulu bampeereza obukuumi ngeri omusajja ali mu kalulu kamuluba nga manyi obukuumi buzze bannaaye nze yasooka otambulira mu drone manye ebirungi ebijirimu nagitambuliramu ne drone eyo njevuma nagituuliramu wayitawo ku alake alake kapeyi jjukira wetwazanyirako akantu akokuvuga akagaali awo banvuga bantwala basooka ne bantuusaako ewandiga ya ku poliisi okulaga nti omusibe gwe bakimye bamututte naye nga amaje agali ku kyalo gasuka mu 14 nga neŋamba bagonza yamperekerako yagoberera yafuna epiki n'agoberera n'azuula mpaka bantutte bantuuse ewandege eyanga manyi oba bagendo nga simanyi na musango gwendiko bajjawo fayiro zange ng'eri completed eriko abantu nga 5 bakompulayina abajulizi banvuga banzijjawo bantwala bantwala nategeerawo nga nvaawo ate bantwala kolola eyo ku safe house musajja yangamba ekigambo kimu nenatuuka wali yangamba njagala ombuulire abantu abali emabega bokka nze newompako basatu ekisigadde kiri fine nemugamba abantu abaliyo asooka yeboogere Petersoni owokubiri yomwana w'omwavu owokusatu ye TP n'agamba bebani mbaga yenze nze yeeriyo kati ekibi kye nalinina ka smartphone ke nali nkozesa nga mulaale ekibi ekyo nakali mu bigurupu bane abali mu gurupu mbi gurupu ez'ebyobufuzi twali tulina tiimu bagiyita ku luno omusajja agenda bansaba abantu abagirimu WhatsApp group musajja agenda banaye takalamu nze bankuba nenjogera amazima negakoowa ne banvuga ne banzijja ne bantwalako emakindye nze nagenda emakindye nga siri mujasi nagendawo nga nina fayiro banvuga awo waliwo omusajja bamuyita guti akulira kooti yaawo ansomera fayiro yange bagisomera awo lwalirwa mmande kati kakalamu bansomera mu kooti emakindye gwe Petersoni boogere nti kitiibwa yenze nga bansomera fayiro wali ogenda kutta pulezidenti wamweteega n'abantu 20 bandaga ninako ennyondo nsuuluulu mafumu ku fayiro yange neŋamba tufudde nanga kati basajja bankubye ku byedda nga simanyi musango omusajja bamala okusoma omusango gwange mu kooti emakindye nebaa omulamuzi yennyini yaŋamba Petersoni ona ky'ogamba kooti ku bikusomeddwa nemugamba kitiibwa mbiina nali muyita nakitiibwa nga manyi kituufu kitiibwa kumbi tewali aŋŋamba mugamba nze we muba mumpadde chance omusango gwo nsobola ogukola nga mumpadde chance nemuntuusa ku pulezidenti ne mutta ne munteeka lumu ku fayiro baŋŋamba oyo mulalu omulamuzi nga banakusomera omusango mu kooti gwakutta pulezidenti ye fayiro mbu ne pulezidenti kolo teyajja mulago banaye saali Kampala naye omulamuzi nategeera kuba baali bankubyeku bankubaako badda
nga buli kimu nkitegedde nti newe nayogera amazima tewali oyogera amazima negagwayo esimu yange ate nefuuka fayiro nga bambuuza bano ani akola ekifaananyi kino jjuka ffe twabeeranga n'ebifaananyi ebinoonya akalulu ffe mu struggle gye twabeeranga bakukubirayo olina okuba ebifaananyi by'oteeka ku sayiti faamu twali twekweka nga tetwagala tulabike na nnyo ku kyalo baleme kutumanya naye munnaaye bansomera fayiro ne bantwalako kolo omulamuzi yangamba oyo mutwe mulalu basooke bamutwale ekitalya ne ŋŋenda ekitalya ekitalya nasulawo olunaku lumu nkira ne banvuga bantwala ku semwayi nagamba kyalya nkuba ne mugamba nze omala biseera kubulidde kyekyo ekituufu era kakala mufayiro yange teggwanga kye nabagamba ne mbagamba okakasa nti ebintu byenkola si bibi nina ebintu byange ne bagamba olina leediyo kwoyitira okunga abantu biki biki yusise egimanyi ne mbagamba yusise eyinza okuba temumanyi kubanagamba temumanyi nali nzoledde nga ngimanyi mmanyi banvuga najjira ku patulo patulo zaali satu mu maaso eza HDF ez'amagye nga kuliko red top nze ndi mu duloni bagijja bankubiramu ebigala by'emundu mu lubuto empi ne tujja ekatanga ne tukima ebintu bya leediyo byonna ne tuvaawo nina gye nali nina akantu kange ne tugenda ne tujjayo ebintu byonna ekintu ekyannuma nga mulimu n'ensuulu olwo kyokka mulumu omwali eryo temwali mu nsuulu olwo okujja okukola saaki nga mulimu ensuululu nga 20 nsibe ziri awo kyeneebuuza kuba nze nali musibe nabuuzaako abaali bakulira pologulaamu abamu olwawulira nti ATP bamututte baddukanga buddusi teri yalinnya nayo kata neebeera awo makumi 20 nga nsibeze ng'ate ninayo ne ze nalabyeko mu kkooti emakindye kati tujjayo ebintu tubiteeka wali ebintu byange byonna babikwata naye omuntu eyaneeyimirira mu kkooti y'amagye eyasooka babali bansabye 8 million eza ddala okuvaayo nina omusajja mukwano gwange mubaka kati oba mwogere Muhammad Nsereko Nsereko awulira kuba nali mulanga ku leediyo yange yali yampa kasente akalanga show zennene okulanga ng'asaba akalulu Nsereko awulira agamba Peterson bamusiba ajja atuuka kuba banzija ekitalo ne banziza emakindye ne mbeera emakindye awo mu kaseero kali kambonyaabonya ndoza akokonka manyi kasinga n'entaano obubi oba entaana kaleko oba weebase nabeera mu kaseera kali awo emakindye owesigama sanze gakubawo ositama tojjaawo nga baagala njogera amazima towakana kati omusajja we yajja yagenda okujja nga alina mukkomu abaninine be baamanyimu nga bamumpa nga munnyonnyola nga buli kimu ekibadde naŋŋamba nze kye ŋŋenda okukolerako kiri kimu kyakuva wano naye woova wano nga bagoba ku fayiroyo ŋŋamba oba onnyambye nabikolako nenvaayo navaayo zaali ennaku za mwezi 14 lwe tulonda pulezidenti nvaayo nzira mu ghetto natuuka mu ghetto nenumya n'abasajja abaaliwo awo nembeeramu ne tumala okulonda ne tubeerawo nalonda ate nalonda ne mbalumya nga nnondera mu lujjudde ekintu ekibi olunaku lwange lwe nejjusa lwe lw'ennaku z'omwezi 2 nina mukwano gwange nakuyananga lwaki Peterson tozze ne tubeera eno nina bye njagala tukeere tukole nemuga nja kujja enkeera olwo lwe baddamu okunkwata eyo ye fayina eyali ey'obulabe ng'ate kati awo ntandisa kusagula kange nga njagala mbakulire lukwago mu ntebe bankima eyo drooni yali mbi nnyo mu bulamu bwange kakalamu ate ekyankimisa ku olwo kukumamu bantu gwakwekalakaasa nga 18 leediyo teriiko mbu kamera 18 leediyo yaliko November mbu nadduka natoloka mukomera e Masaka ngamba fayiro ze naliko 2 naye katonda w'omufuta yamwerabira bakyali bankuba oba bampisana kuno ku runozani kuno
chali yangu banaina mutegira nini bwentambula simula bangako ati yakibi kya government eno checho omuntu bamutwalira mu kitye ekirala ate kibi kye tulina mikwano zaffe zitubeererawo nze namukwano gwange bamuyita Kayemba bajja ne bamubuuza kituufu ono abikola nti ye baawo naawe mugeto omu hey. Ono yaita solidarity bichi bichi. Ngati deo ba. Oba kuwali kutia. Oba mochayo. Simali. Oloruna kuwebanko lebe ni bantu wala mkoti ya Buganda Road. Nagambo omulamuzi ne mu yansomera bifayiro bya ebya kisirusiru ne mugamba ngenda kutema ko mutwe gwongo kuwe nangambo yo oli mutemu bana yo mutemu nakuba akameza we nagamba kuba kati nanonya che mugamba nga sikiraba nembera kufayira te yo kutema ko omulamuzi omutwe mbuwencho ogeredde nsobolo chikola ne bamvuga era nsereko nambeerirawo nsereko nanzijayo naye ekibi ekiriwo ebintu byange ebimu bikyali makindi omuli transmitter radio tubira ne transmitter radio tubira ne mixer tubira ne computer tubira ne microphone ne sound recorder radio yali ya amaani wakwana kuyita okujojira bakongo babize Nerago wangamba nayo manje bagenda kutwala ne kaka kalamu anzise buzisi kati radio nanga radio jangu tugwereze eh nanga zina nakuma kuuliza ako kubera mu ghetto wa mukatango genda nga oyagala chikola era nga chimayi nti oyagala kole chi nanga cement bachina genda wala nyugo chicho era sa chitegera konti chatukane da text ne chisinzo kunuma mumbere eno yona jendimu mpaka eno kudda mu eno ghetto kubeli ebintu byayononeka ntalo zange zikyaliwo n'omukulu oli tanjagala ayagala kulaba nga nfuuse mufu ekinzisa sikirala kuwagira muntu naye n'abantu be nawagira kakalamu bananchukachuka banange bantu babinyo teriya nyambyeko mu kizibu yadde n'ogu luli kyagulanyi twakubanga ku simu nga wabawo omuntu asobola okuyamba naye kati nabo batuteekawo ekizinzi tetusobola mufuna waliwo oliyo omukulu tisimubi ne waliwo ali wano ye mubi kati ndoza afuna manja amasi banachu kachuka jonachi mogamba kichimu mwina muwa mu space naye munyini ya recovering ngo netu ina ne banna ababaka bitwalonda abamu abali bebavira ko ebintu bya fokufa naye tebambereddewo naye tekimmaze mu manyi chovola bansigala nkola kino sigala nkola kino ekyankozesa radio sikuba government ya wano radio yanga bali bajita kata FM enkala kasi yo muziki nga content wayo aliku ati owafo wa downtown there ye radio yasoko kuweleza filimu mu Uganda bawo nze sawa sawa mpaka sawa bidi abantu bawuliriza filimu gobo tuninga no gwako uliriza ate yali ya katuni ngamba tera ko katuni wabera erango oyita unaka nga abantu bawuliriza so kati bana Uganda byogere byebyo naye nga nkyato bana industry eno kansa nasooka nendowooza nina alusaz nejjanjabira mu alusaz mukwano gwange Kibalama yasooka n'okuntwala ku musawo oyo bamuyita bwedomodde ali awo keti falaawo oba yafana okufa kuba ebbanga pamvu ate yali musajja mukadde oba mumanyi bwedomodde ali awo kumpi ne mbalikisi yasooka okunzijanjaba ng'ampa ebiddagala bikaawa tebirina mulamwa mbinywera bbule naye nina mukwano gwange omukyala Meringabire yaliko maneja wa Josted era yaliko maneja waffe mu ati waffe ye London e London yawo abantu abasinga manyi ndi London abantu bulaya wano waffe kati saa zino ndina mukalulu Kayuna youth representative ngenda kuba abavubuka mbakiikirira okuva e Uganda so oyo mukyala Mary ngamba ne Peterson wejjanja byennyo lwaki togenda ku mu ddwaliro n'osooka omanya oyinza okuba ojjanjaba kino nga wafuna kirwadde kirala teri alusagwa aluma n'atuuka ku level bwetyo ne ngenda mu ddwaliro atandikira mulaga awo nawo mukwano gwange bamuyita Dr. Tony Bisabirye naye alikuwa mu kalukero C5 kaamukuba nangamba tufune wano bakuggyeko omusaayi tulabe
nembeera waawo mulago ne bandeetera buliza tusisaabukakasa nti nakansa omubyenda ali ku stage yakubiri kyankuba nnyo ekyo saaki kakasa neŋamba tone mugambo olaba wano bakyamu nze nkubuulidde mazima obaawo nalwala katanfe namalako emyezi nga esatu nga ndi ku ttaka nga zenna nkozi naye ngaolubuto olumpise ngaowentumbi nekakalamu nali nkwenkani naye ngaolubuto lwe lunsingako obunene obunene nga nkoze kuba kati era kati oli mutono nga ndi mutono nga gwe naye ngaolubuto lwe lunsingako obunene so wenavaawo tone naŋamba nedda kiyinza okuba ekitufu ne mbuulira Mary Mary naŋamba aa nze nina mukwano gwange omusawo gwe n'akakasa n'amumpa yali ali awo kwa big clinic eri wandegeero ne ŋŋendawo nampa testi zezimu ne ntandika eddagala emulago paka levo yange yakyuka neva emulago kuli obwereere ne ŋŋenda kulya essente so neebaza abantu ndi ku stage 3 n'obutundutundu 7 mobu nze tenasooka okwejjamu bye ebirowoozo kuba nkimanyi ndi wakufa naye waliwo okubeera ngaolina suwayo nnbakyakyala tipi alina olubuto olwe nalina akasente nina ekyenda ekimu ekyafuna ebizibu naye nze sigwamu maanyi emmere gye nasigalako mpejjere neriira capati zange neriira capati zange sirya matooke sirya ovakedo ga amatooke sigalya agogo sigalya chayi simunywa chayi alimu sukaali omufumbe simunywa nze ate sinywa kintu kyokya ndi wabinyogoga wenywa ekyokya oyinza okunzijja wano ngaolina kunvuga direct Nairobi atali busobozi buntwala Nairobi so nabeera emulaga awo netuuka ku levo mulago baagaana kale nze nakizuula leeti nti oba tobawa ssente bakuwa ate ekisobola okujjanjaba n'ova ye mulago tekisoka sensitivity gendayo tolina mulwadde ali ku mulago nga si wabwereere kale baganda baffe omulago basobola okujjanjaba n'owona naye ffe kati nenva emulago ne bancyusa neŋŋenda kuwaga kandi ddagala ndijja wali ku opposite cham tower oba omanyi awo ye kliniki yagakani wenkima eddagala naye njagala okwebaza abantu sikola kakalamu emirimu ez'amaanyi sikyazikola nina abantu abo mikwano gyaffe ba kati ng'ono omukyala gwe mbadde kuwa mama weddeni maa ng'omugamba nti eddagala ewa kwaga kani mukazi n'amubuuza sente meka n'atugamba miliyoni emu emitwalo kyenda naye sirikya neŋŋala leero njagalakulaba miliyoni emu emitwalo kyenda munaana mu enkumi esi njagala neeka ku bipapula by'omusajja ono bulijjo ku bya kansa ng'andabya ddala oli mukunnimba bulimbi naye this is the story gyompa kati ekintu ekyo sikola siina mulimu ensola kujja miliyoni ya ssente siina bizinensi egumpa luli twalingako ng'ogendako kubanze nina mikwano zange romantic mwami lubowa tutambula nnyo naye wetubeeramu sho kuba amanyi ebizibu byange byonna ahmed lubowa tubeera naye netutambula mu shozi kuba mbakolera sawundi notraininga stage naye peterson era kati lubowa mukubira mugamba muganda wange kino nampa ssente mu mbeera yonna so abantu abanyamba kyova agambye ndinga abeera e london london eyo embeereddewo era ekyambeererawo oba oli awo omuntu ali e london agamba peterson naddala mary mary mwebaza ngabire mukyala mary ngabire ambeereddewo ne bamikwano zange ba richmond e london eyo padedi bangi sisobola bamenya nembamala oli sidije onamuta padedi nangabo oyo omwana weekawo empe ninayo bangi abakyala bali eyo abakulukulu abatobato kati nze banteerawo akasero kale njala okubebaza kati n'abantu mwebale kumpasho kati nkoowoola woba olina ngaoli muno mu Kampala abantu abateereddewo ebyokulya ojja n'otugulako amatooke n'ogulako amenvu n'ogulako ovakedo enamba yange kambawerumuna ya whatsapp emanyi obbaako 0751 944 89 peterson omwana w'omwavu atakumira mpeera batukumire bwetwetukoze olunaku olwaleero
obude buswala ganya katukoma ntija kuzolala ngozi ye chatambula kubanga nebya filimu tubikomeza mukubo nteka walala akume subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.